Across the country, we have over 3,000 schools. Can you imagine how much money you can make by selling to only at least 500 schools? I'm Nathan from SAR World Uganda, and join us as SAR World Spark BNC teaches us on how to make and sell this blackboard joke. I'm BNC Desiderio. Project yangu bajita Des Smart Entrepreneurs. Erange sangi wana kasokoso mu Kiganda. Attend SAR World Spark. Des Smart Entrepreneurs tukola ebintu ebyemikono era bya mirundi mingi. Tukola choko, tukola candles, liquid soap, paper bags, charcoal briquettes, envelopes. Eno natandika nga ndi kusomero kugamba nalinga nina mikwano jange gensobola kubera najjo. Ningamba ti nsobola kutunda shares nga ndi musomero. Kati olwatunda shares nitandika project nga manyiti nina abantu bensobola kubanga nkolagana nabo. Echampaiza nasanga ti wali abavubuka bangi eyo. Kugamba nga balina ideas nga tebalina njeri gye bazisharingamu n'abantu abalala. Kati ningamba singa nsobola okubanga kola ka project kanga abantu bwe basobola okunsanga. Nsobola kusharinga nabo then abamu abatasobola kutuukirira abantu abalala nze nimbayambako okutuukirira abantu nisharinga nabo ideas. Kyasingidde okumpa essanyu nti kuba ti nsomesa abantu nimba training. Olwa training nabo tebabisuula awo basobola kubanga. Nabo batandika ko projects zaabwe endala ni bari cricketing akwegamba solution yange ni basaba kwanga bari nani nabo je bagikorera warana kicya sinzo kunsanisiza ko dala kwegamba de eradicating poverty ni nawo omuvuko bamwita mulungi Fred nali musomeseza ko okola bukandozi ni tukola fina ne paper bags ya gana atandika chintu che na marketing ebintu bye yakola na ye projecting aye ejiye. Olunaku olwaleero ngenda balaga nga bwe bakola choko n'osobola kufuna maka sente nkasobola kukuyamba ng'omuntu. Bwe ogenda kola choko weetaaga molding machine naye nga za mirundi mingi tuinaweza emitwalo 10, 20, 30, 40 kudda waggulu. Naye olwaleero tugenda kukozesa molding machine ya mitwalo 20 efulumya pieces 10. Wafuna mashini eno ogipangapanga bulungi n'ogisiba zinnati zino okugikuumira awamu. Bwo jagalo sobola gende mu kisenyi obeka twe noji purchasing then tujja kwetaga yakataasa ka 12 omuntu tuna gwa nusuru 10, 15, 12 tujja kwetaga yebizigo kisinzira ku bungi kibwo yagala naye akasinga yebe intono ka nusuru 10 sobola obizigo biri tubyagala tubya bya ku smoothing kuteka mu machine nebera smooth stroke ni sobola kuvayo bulungi. Ingredients tukozesa POP, Best of Paris. Kisinzira ku gundi kijyagala kugula kwa kilo batera ugitunda mutwalo olusi kasanvu. Then half ebira 15-35 wetu. Na mazi. Teri kirala kye tagise nyo. Pozi woyaga kozesa kala ochusa mu logo kula solvent colors oba green, yellow oba red. Joyagala kukozesa no mixinga mu then okola chokoli. Kujitandika obulungi so kutandisa ne mitwalo nga 2.5 olw'ensonga ti molding machine yali expensive mu byonna ebisigadde osobola kugula mu kilos. Okwata half lita ya mazi n'ogiteeka mu container gyogera tabuliramu n'oyiwamu half kilo ya Past of Paris n'obitabula okumala edakika ng'emu tobireka bw'obitabula n'olindako edakika nga 5 bikwatira muli mu container. Then no be your molding machine. Ni mami da chikanga tano, no zisumula no jamu choko. Then no zanika kasana, zo zikala musana. O chitwala da chikantono, sa wanga bidi, choko ziba zika musema maziga zikaze. Ugenda kuna sarodi, no kuso boxi, ugenda mu pieces nga 10. Kisinzira ku bungi kibwo yagala oba kwera ku bungi naye bo kozonga box nga 10, buli ka box bayinza kuchaji na nusu 4. Nobugula noleta no branding ake linya lya project iyo then no packing mu choko zo noteka mu pieces 10 utambula mu masomero lofula masomero ni no ubira ngo ga supplying nga sobola kuzugula muri box tujitunda 13.5 olunako sinza kukola kutunda nga mitwalo jange ngena nimba awimba nga manyiti mu wiki koze mitwalo jange gisuka mu mitwalo 2 omwezi obo wala mitwalo nga 8 project tene nyambye nyoti sobode kweweleza school fees era sobode no training abantu abalala kugamba ndi babako chebe kolera ngabo
amanya nze angisibe Gideon se okumumanya kale wafe wa kuchalo okuva bihango kujeno mukuru gyansi ye yandeta ino nali simanyiyo echansi kirizo okumwega tako egamba nali mpulira mu ngambo nga mpulira bubulizi nti ali eno ayina ebintu ebyamaanyi byakola nange ne ngamba kangende nsobola okulaba ku bintu ebyo ebyamaanyi byakola anjigiriza okukola kandozi nanjigiriza okukola paper bags nanjigiriza okukola ne liquid soap kale nekyoko gwe tubaddeko ali mu kwaka sente ensonga lwaki ndisanyukiramu ate mbyejumbiramu okumanya nti oluusi nange mu biseera eby'omu maaso nja kufunamu ng'aka sente ekinyumira nga nkola naye anzizaamu amaanyi bwe mba nga ninanga ensobi gye nkoze oba nga waliwo ekintuuseeko naŋŋumya kwegamba mu buli mbeera yonna andaga nti tuli ffenna bw'oba okoze kyo okwatagana n'amasomero bw'oba omaze okufuna connection mu masomero bw'oba oli mwava ennyo batandika kulaba ng'omuntu omugagga olw'ensonga nti ojja kuba olina ideas zo mu mutwe olina skills zo teri muntu agenda kukola ki okulaba nga talina omugaso awo abantu bajja kulaba buli omu ajja kuyita ti jangu tutraininge jangu traininge ojasanga ng'ovuddemu bwavu otandise kufuna akasente akako You need water, plaster of Paris, and a machine. Now, why not try this simple solution and make a difference in your life? Share with us your application by using the contact information at the end of this video. I'm Nathan, reporting from Sawa World. Solutions within.